Oyagala kumanya ebisinga, ojja batuukira ku mukutu gwabwe ogwa email ogwa official, officialukpeoplepower@gmail.com, oba ku ssimu yaabwe gye mbasomera buli lunaku olukattakedde nti mwenna babategeeza mujja kubeera n'okwekalakasa nga ennaku z'omwezi 27 mwezi ogw'omukaaga guno kujja tandika saa 4 ez'okumakya, saa kitundu 4 ez'okumakya mpukumekezo saa 10 ez'ekitundu ez'akawungeezi ku embassy ya America mu ggwanga lya Bungereza. Endagiriro gye basomedde ke kakalango kale. Mwenna Bannayuganda bali mu ggwanga lya Bungereza, mbasaba mubeeyo bulungi nnyo mu kwekalakaasa okwo, mugende mubeeyo bulungi nnyo. Bwe mmalaako kampisewo na kano, kano kasoma bwe kati: Official NUP Chapter South Africa welcomes His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu in South Africa. This is the schedule of the president's visit in South Africa. On 18th of July 2025, it will be Friday, venue Johannesburg. 19th of July 2025, Saturday, venue Umtata EC. On 20th of July 2025, it will be Sunday, venue Cape Town. Protest vote #2020, protest vote 2026 #BlackThursday UG. Banna banna nkyukakyuka abawangalira mu kibiina kya National Platform saako n'omukago gwa People Power kutegeeza nti bagenda kwaniriza omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ggwanga lya South Africa, era eno yenteekateeka nga bw'etambula. Bakuganga 18 omwezi ogw'omusanvu mwaka 2025 ajja kubeera Olwakutaano, ajja kubeera mu Johannesburg. Baganga 19 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2025 lwajja kubeera mukaaga, ajja kubeera ku Mutata EC. Ennaku z'omwezi 20 omwezi ogw'omusanvu omwaka 2025 ojja kubeera Sunday, ajja kubeera Cape Town. Baga nti protest vote 2026 #BlackThursday ke kalango kano. Kale gwe Munnayuganda alina ng'oli South Africa, akalango kano kakwatako bulungi nnyo okuba nti weeteka ogenda okwaniriza pulezidenti mu ngeri yonna esoboka. Alright, bwe mala okutegeeza akalango ako, era wano weŋŋenda okufundikira obulango obwo, then nsooka empisewo security alert gye nabategeezezza ku lunaku olwo nti abantu b'e South Africa, abantu b'e South Africa naddala abagamba nti bali mu ludda oluwakanya Museveni, olwagala omuggyako, bano bennyini bakola WhatsApp group nga mulimu ekibiina kya Mpuuga, mulimu ekibiina kya PPF n'abayaayi abali e South Africa. Bano nabategeezezaako nti bacreatinga WhatsApp group naye nga zaagala kuleeta lutalo president lw'anaagenda e South Africa bamukoleko effujjo. Nabagambye nja baleeta WhatsApp group eno mugitegere bulungi nnyo baani abagirimu. Mbagambe nera okuwago kennyini mwali ba admin, namba zamugenda zira bulungi nnyo. Simanyi banasobola okuzoominga ba admin bano, naye tewali kyakukola, ndowooza it's kind of video, naye nga ba admin be bano wano, n'oyo Erias Lukwago naye mwali. Eyo ye group eteekateeka okuzoganya oba okukyankalanya okukyala kwa president South Africa nti baagala namukuba. Eyo ye group eteekateeka okugamba nti bagenda kukubira president South Africa. Eyo group ya PPF, naye nga ne Lukwago admin mwali. Byonna babyogera nga balowooza ensi tewulira. Ffe twabagamba buli wamu tulinawo mbega, era tusobola okumanya biki ebigenda mu maaso. Ebisinga kweza ensonga za security ya president gali South Africa nja bibaleetera ne conversation bano zebalimu nga bagezaako okuteekawo embeera okukyankalanya okugenda kwa president e South Africa. Buli kimu kibategeeza. So Mr President, wonna wooli, nsaba okukutegeeza nti abasajja boyita buludde oluvuganya ate bakuteekerateekera embeera embi mu ggwanga lya South Africa, so webereremu ne botambula nabo. Ekyo nakyo nkimaze, saagala kirwako. Alright, njala twala omukisa guno okwagaliza amazaalibwa amalungi muganda affe, comrade munaffe, mukulu Selector Devi Yugi. Muganda nga happy birthday. Mukama ayongere okukuyingiriza n'okusuyisa mu mbeera embi yonna eri mu Uganda saako n'okukuuma. So wonna uli, muganda wange Selector Devi Yugi, happy birthday to you. May you blow more candles and may God bless you whenever you are. Obyo mumala, njala tumira balwanyi bannaffe babiri erwaliro badde special day yaabwe. Kuliko omukyala gwe bayita Nambi, mulwanyi munnaffe, poster twazitaddeyo ku makya, saako n'omukyala gwe bayita Tracy, Tracy Nakajja. Tracy mwannyinaze, naawe happy birthday to you. Webale kwagala nsi, webale girwanirira. Amazaalibwa gammwe mwenna tubaagaliza gabeere ga mirembe. Bale kulwanira ggwanga lya musinga bangi ababeera ku social media nga bataayaya nga tebalina byakukola, ng'ate eggwanga lyabalirese lifetoge. Kale jalo baagaliza amazaalibwa malungi bakomere bannaffe babiri ako okuli omukyala Nambi ne Tracy Nakajja. Mwebale kuzaalibwa leero. Ndowooza mba mbamaliriza, tuba tugenze butereevu ku vidiyo eyatuleese olwaleero. Vidiyo eyatuleese olwaleero ngenda kubeera mukakkamukko, naye nga nina okunyola okw'amaanyi. Ngenda kubeera mukakkamukko naye nga ate nina okunyola okw'amaanyi. Ndowooza n'eddoboozi muliwulira si liseeneekerevu bulungi. Lwaki si liseeneekerevu bulungi? Ndi disappointed nnyo. Obufunze president yayimba oluyimba nti omutima gumenyese, omutima gwe gugenda gumenyeka mpola mpola. Lwaki gugenda gumenyeka? Gumenyesa olw'ensonga eggwanga lyaffe abasajja balifutubaddeko balitwala. Nga bennyini Museveni bakozesa okuwaayo eggwanga lyaffe be bannayuganda bennyini abataliiko kibuuzo nti gwe osibukawa, ozaalibwawa, kitaawo yaani, ennyoko yaani, jjajjawo yaani, aa nga bano balina ensibuko, obukwate byonna nga bannayuganda tebaliiko kibuuzo. Eggwanga lyaffe balikwata balikuza Abanyarwanda, batwala eggwanga lyabwe. Kye kisinga okunnuma. Buli lwe mbeera awo ne ntunula nga ndaba tuvudde mu byobufuzi, tuli mu occupation, abasajja batwala eggwanga nga bannayuganda bagulibwa obusente obutaliimu okuwaayo eggwanga. Bannayuganda mumanyi kye bayita eggwanga? Bannayuganda mbabuuza, mumanyi kye bayita eggwanga n'okubeera munnayuganda? Ani atakimanyi nti Museveni ne banne si bannayuganda? Nkubuuza kummwe mwenna, ani atamanyi history wa Museveni ne banne nti si bannayuganda? Njala kubuuza gwe mukwano gwange akeera ku makya Museveni n'akuwa ssente osirike ove ku byobadde oyogera. Byobadde oyogera bwe bakuwa ssente bakukyusa bivaawo, baba babikoze baba tebabikoze. Gwe bawa ssente okyuke oleme kwogera ku nsonga ezo, ssente ze bakuwa zaani? Mbale nga ti ssente zamuwa musolo. Gwe okimanyi nti Museveni si munnayuganda, as well Janet, bonna basali musale ne Muhoozi waako ne baganda bonna si bannayuganda. N'abasajja bali mu gavumenti bonna si bannayuganda. Bw'obadde mu kusaba kw'omwana wa Francis Baba olwalo, tunulira ffenna figure zonna ezibadde mu kereziya Namirembe, ezibadde mu kereziya Lubaga n'ababadde e Lugogo, bonna ogenda obbakolako research nga 80% si bannayuganda. Naye mukkiriza abasajja bakole politics, jango politics, babawe ensimbi, muweyo eggwanga ly'abajjajjammwe lye baalwanirira okuva mu 1900 n'okutuuka olwaleero olw'obusente. Muganda wange, teri ssente mala, ssente ennyukuta, ennyukuta teziggwayo kuwandiikibwa. Nga bw'ozinoonya ng'oli muvubuka ne mu bukadde ojja zinoonya, naye tunuulira nnyo eggwanga kubanga y'ensibuko yo. Abasajja bano bagenda twala eggwanga muli mu kusinika binnyo. Abasajja bagenda twala eggwanga nga muli mu kulyankuzibwa, temulina mugenda kudda. Sente bakozesa sente za muwa musolo zebayisa mu supplementary budget, zebayita mu supplementary budget, zebayisa mu parliament, zebali mu kubba okuva ku mu ministry ez'enjawulo, sente zebali mu kwewola okuva e Bulaaya, sente zebakozesa okuba mu bannabyabufuzi. Bajjajjammwe ne bakitammwe abaafiira mu lutalo lw'ekinaana e Luweero mubalipresentinze mutya? Gweobadde okimanyi nti genocide yali Rwanda mu 1994? Bw'ogenda ku bijjukizo byayo bakyabakumira ebyoto ebyako omuliro 24/7 okuva mu 1994 okutuuka olwaleero. Gwe ekijjukizo ky'abajjajja be ekiri e Luweero kakumira ludda, waliwo abakumira omuliro nga n'amagumba gennyini bagatunda bagajjawo tegakyawera. Mutegera lunaku ki? Mutegera lunaku ki? Genocide ya 1994, abasajja abattibwa mu genocide 19 nakati bakyabakumira ebiyitirirwa omuliro, negwe jjajjaawo. Ka video nkajjemu wano, sorry, nkajjemu wano kuba mbadde sikeetaaga, naye ate nyinza okulaba nga kankutte. Genocide ya 1994, ebifo ebattira abantu gye babikuŋŋanyiza bakyateekawo omuliro, bakyakuma omuliro okulaga abantu bano. Naye gwe jjajjawo gwe battira mu Luwero Triangle, gwe batattira mu north, gwe batattira mu east, gwe batattira mu west, be battira mu central mu Buganda. Lwaki mulya ssente z'abasajja bagwira nga mukimanyi nti abasajja bagwira? Mwenna mukimanyi nti Salimu Sale ne banne bajja tebalina dde kijiko ky'ettaka. Balina almost 70% ettaka lya Buganda. Balina almost 60% ettaka lya Uganda. Balijja luddawa. Gwonookera ku makya nga tomunda byabufuzi ne bakuwa ssente n'ozirya n'osirika. Lwaki mulya mu nsi y'abajjajja mu lukwe? Ng'ate okimanyi bulungi omusajja gw'okola taleka bujulizi era agenda kutta. Wallahi ndi disappointed nnyo. Mwenna abeeyita abali mu luvuduludde oluvuganya gavumenti, nammwe abali mu NRM, mulemye okusooka okufokasinga. Museveni tali mu politics, Museveni ali mu occupation ne banne. Bali mu 50 year to master, bali mu 50 year to master plan. Almost egenda mu 80% okumakiwalinga mwebase. Bino ebigo bya leero bigenda baka bya maziga. Lwaki? Ngenda bagamba olwaliro nze Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine simubanja. Oba jjeeko Museveni oba tamugjeeko, Mr. Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine sikubanja. Ono bamuyita Lumbuye. Oba ojjeeko Museveni oba tomugjeeko sikubanja. Lwaki sikubanja? Wawaayo obulamu bwo, owaddeyo ebiseera byo, owaddeyo buli kimu ku lw'ensi eyo. Olwanye entalo okuzibula abantu amaaso, okulaga nti n'opposition mu Uganda tebaddewo emyaka 40. N'eriyo bannayuganda bakyalemye okutegeera nti ggwe muntu aggudde abantu amaaso n'okubalaga ekituufu, era bakyagenda mu maaso ne bakulwana. Ate abeeyita abaganda banno ng'obabuuza ki kye mwagala nga tebajja kigamba, naye nga just ekibali ku mutwe gwabwe tebaagala kulaba muntu gwe bayita muganda munnaabwe ng'ali successful avuganya Museveni. Wano we nkugambira Mr. Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine nze Lumbuye sikubanja. Oba oggyeko Museveni oba tomuggyeko sikubanja. Era sirikola video nti nkukondeminga nti you failed, no. Bwe mulikirabako nga nkikoze ku social media, munvumanga bye mwagala. Bwe muliraba nga nkoze video nga nduba Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine taggyeko Museveni kimu, munvumanga bye mwagala. Naye nze nkugambye olwa ennaku z'omwezi 6, omwezi ogw'omukaaga 2025, muzzukulu wa Gayira ga Julia Robert Kyagulanyi Ssentamu simubanja. Lwaki simubanja? Njagala ondeete mu by'ebyobufuzi bya Uganda nga Museveni yayingidde mu 96, eyali atadde Museveni ku bunkenke n'atuuka n'okumwogeza oludikya mu bannabyabufuzi abadde mu Kampala taliyo. Ani yali aleeseko Museveni atuuka omuggyako obuyambi mu nsi yonna? Amuleete. Ani yali aleeteddeko Museveni muteekako sanctions mu bannabyabufuzi mu Uganda? Omuleete. Ani yali aleeteddeko Museveni okutuuka omu atege bbomu awambe ate atulugunye akyuse ne ssemateeka? Ani munnabyabufuzi yali akimuleeteddeko? Taliyo. Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati gwali eyo ate ng'olwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu ogamba oli mu opposition oba okolera ani? Era kiki oba oyagala? Buli kimu kyonna ekyetaagisa omusajja akikoze, naye omusajja mumuliddemu olukwe kubanga mmwe y'enkola eyammwe. Kye bayita enkwezenge ye muntu abeera ow'ekirumira mpiyi bbi. Muli ndyamu namuno ndyamu nga tasobola kusalawo, nze sikolaga namuno ndyamu namuli ndyamu. Mujja omusajja n'abawa amaanyi na buli kimu ekyetaagisa ng'alina essuubi mugenda kukwatagana muggyeko Museveni. Ekiro mubeera wa Museveni nga mugabana omusimbi. Ne mutandika okubega okuva ku futu soja asooka mpaka ku president mubega nga muwayo information, naye ng'ate mugamba nti mukolera nkyukakyuka, mukolera ani omutuufu. Era mugamba nti omusajja mmwe mugenda okubega kyabwe ne muwayo information, oba ne muva mu nkyukakyuka ne mudde wa Museveni mukola ebibiina ebirala, muba mukolera ani? Kyenkubuuza. Era mwagala Kyagulanyi akola atya? Abaggyiremu mpala ajja ku City Square bagambe nti mukambwe nnyo kiki? Bwe twali tuli mwezi omwezi ogw'ekkumi n'ogumu, no, omwezi ogw'omunaana, omwezi ogw'omunaana ogw'omusanvu, omwaka oguwedde, najja ne mbagamba nze nga nze sandiyagadde genda mu kalulu. Najja ne mbagamba nze nga nze sandiyagadde genda mu kalulu. Ne mukwata Facebook account zammwe babuloga ne mulyoka mu nnumba nti nkuba akalulu, nkuba president biki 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 biki, era simanyi biki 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 biki, nkuba okulonda biki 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 biki, ne mwogera ebigambo bingi nnyo. Temwasooka kumpuliriza. Lwaki? Mbadde mu struggle eno nga ndi mu DP emyaka miyitirivu. Nenzija okwegatta ku President Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva ekyaddondo mpaka n'olwaliro wendi. Ebinjogeddwako biyitirivu n'ekyo si kyekikulu kubanga tewali atayogerwako, yate okwogerako yasigala munda ya nnyina. Buli kimu Kyagulanyi akikoze, kiringa nze buli kimu bwe nkikoze ne nkibatira ku ssowaani. Omusajja ayise mbogo okutuusa waali. Gw'alina omutwe ng'olowooza gugwo. Buuza ekibiina n'ekifuza emyaka ena tekirina headquarter yaakyo. Buuza ebibiina ebibadde bivuganya Museveni emyaka 40 tebirina headquarter. Tebitwala nk'omusango mu kkooti kuwabira Museveni mu kkooti y'ensi yonna oba okuyimiriza obuyambi bwonna obubwa Museveni mu nsi yonna. Njagala omuli ekibiina kya bufuzi kye kyali kifiiriddwako abaana basukka mu 10 ng'abatuga babatemaatema bateeka mu binnya. Kibiina ki? Twali mu kampeyini eziwedde. Musajja attu n'amenyeka omutima n'akaaba nga basse ssente za. Nga basse n'abaana abalala n'akaaba. Lwaki yakaaba? Kubanga kyalwanira kituufu. Naye baalwanira basinga obungi nkwezenge. N'okimanya nti otudde n'ekyagula naye ng'okimanyi nti byogera bino ogenda bitwalira Museveni. Otudde n'ekyago naye ng'okimanyi nti ky'ogenda okukola kuyuzaamu ekibiina kya musajja. Otudde n'ekyago naye ng'okimanyi tomwagalirako ddala just omukozesa bukozesa. Naye nga weeyita mukulembeze. Omusajja n'alonda ba coordinators bonna Museveni n'abagula n'abamalawo n'asigala nga waali. Omusajja n'alonda abakulembeze bonna mu diaspora Museveni n'abagula ne babamalawo. Olwaleero nabagambye ndi mukkakkamu naye ate ndi mukambwe mukko. Tugenze mu chapters. Chapter y'omu America. Ne mugamba nti mwagala enkyukakyuka nga mukolaga ne Mayiga. Mayiga alwanisa Kyagulanyi amukuba muttirawo nga mbeera ne Mayiga mu nkukutu mukola muli ku Zoom meeting muli ne Mayiga. Amu temukyagala agenda mu demonstrations. Muli mukola mbaga, musoloza ssente, mukukuta ekiro mudde eno mukoleraani. Ba chapter leaders mu America mwenna. If I may ask, nga nammwe mukimenya bamanyi nti mukola ne Museveni naye nga mwebuzaabuza. Soka webuze why some people they have doubt in us. If you are not among us, that means people are going to doubt the way how you conduct yourself. Nengo okimanyi nti abantu bakwogerako oli mbega, oli mukyamu, n'otavaayo wadde ogamba nti banne kye banjogerako si, naye n'osigala ng'oli happy. Nga gw'okyakola emirimu gyo, oteekako enkofiira national platform, n'oyambala n'onyuma, naye ng'ebigenda okuva mu meeting ebyo by'ogenda okuweereza Museveni. Nga mugenda kuweereza n'abantu bennyini abali fundinga nga struggle, ne mbaweereza omusajja Museveni, ne batandika okuwooma omu ku butwa. Gwe sooka weebuuze, bwe tuba nga twali mu kalulu ka 2021 nga twalina strong funding support mu America, mu Bungereza, Europe, where are those people? They got scared kubanga bafunanga intelligence mu abo abeganga ba chapter leaders mu America, mu Canada, Bungereza, Europe. Mugamba butya nti mwagala enkyukakyuka nga when it comes together to talk about the national matters, amugamba nti ebyo tugenda byogerako ffe. Ogamba nti oli diplomat nga tosobola kukola wadde ekintu n'ekikulaga nti oli diplomat, nga tosobola nakulumba the State Department n'ogiwandiikira ebbaluwa, tosobola dde okufuuka lobbyist n'ogenda mu ofiisi yonna yeetaagisa mu nsi yonna. You lobby for the party, you lobby for Kyagulanyi Ssentamu, oba okolera ani musajja gwe mukazi gwe? Museveni akosa ssente empya n'enkadde ng'akozesa ba lobbyist. Oyagalako nga mwena ba chapter leaders abali mu nsi yonna you can't dress well ne mugenda ne mulobingira wadde demonstration zaagaana. Mwagala kuŋŋamba nti you can't dress well ne mugenda mulobingira president. Wadde president aliyo. Mwagala kukiŋŋamba temusobola kukikola. N'owulira ntalo ku ntalo. Bwe muba nga ba chapter leaders temusobola kutuula ne mudissolvinga problems zammwe nga mmwe abantu. Musuubire nti munaga nti mwagala kulwanyisa Museveni already ng'abalimu mugenda mulwanyisa mutya. Bw'oba tosobola ku demonstrate na ku organizing a demonstration, at least fuuka lobbyist. Nobody is going to know you that you are lobbying for Kyagulanyi Ssentamu. No. Naye when you do research across the world, mu international bodies, international organizations, mu office ennene, tetulina ba lobbyist, tebaliyo. Mukoleraani? Mukoleraani mbabuuza, mukoleraani? Nze teri kintu kinnumanga kugamba nti omusajja gwe bayita Mayiga ne group ye yonna bampuuga bakolera Museveni. The so-called chapter leaders nga batambula n'abasajja abo ku mikolo egy'enjawulo. Tosobola kwagala kibi nga tosobola kwagala Mukama nga ne Sitaani omwagala. It is impossible. It mu lutalo lwa revolution tosobola kwagala Sitaani nga ne Katonda omwagala, tekisoboka. Temwegula kubanga bakimanyi babakozesa bukozesa. Muli bupiira babakozesa. Naye nga mwerabidde nti mission yakuggyako Museveni. Ne mutambula n'abasajja ate abalwanyisa Kyagulanyi, mutambula n'abakazi abalwanyisa Kyagulanyi. Mwe kennyini ba chapter leaders n'abantu b'omukulembera muba temusobola kutuula mu dissolvinga issues zammwe, differences, kitegeeza temulinayo mulina. Njagala okubazannya ab'e Bungereza bakyasobola okukola demonstrations. Some of them they can rob. Naye America yafuuka ekisekererwa, abakulembeze b'omu America ba chapter leaders mwafuuka ekisekererwa kubanga mulya mu luleme ne mu luzisi. Saagala bekwano as long as nti oli nkwezenge. Eno open roof wadde natandise mpola. Saagala mukwano nga nkimanyi nti oli nkwezenge. Nze newunya omuntu engeri gy'otuulamu. You dress like a person of revolution or change, but unfortunately during the oliwa change ekiro otambulira Museveni. Ababuulira biki ebyokukola bituufu mbaga nti ffe tetubiriimu, we are not hooligans. Mu lutalo lwa struggle tewali atali, mu lutalo lwa struggle tewali atali hooligan. Njagala kubuuza gwe chapter leader across the world, ekigambo kiba terrorist organization kye bayitanga FRONASA yali mbaani? FRONASA kati gye bayita NRM yali mbaani? They were terrorist, all of them. Kati gwe bokulembera bagati mune kino kitugenda okukola kye kituufu nti ffe tuli ba diplomacy tetugenda mu bintu bye noyita abantu b'otwana bayita ba hooligan gwe nga tokimanyi nti revolution ebeera mu ba hooligan 99%. Gwe okimanyiko Nelson Mandela at one time bamuyita terrorist ne mukyala Winnie Byanyima n'abantu so si Winnie Byanyima, sorry, si Winnie Byanyima, Winnie Madikizela Mandela bamuyitako terrorist. Ba Thabo Mbeki bonna babayitako ba terrorist n'abalala kubanga balina cause yali liyo. Naye ffe right now eri abambala amasuuti obasanga ne bamayiga, obasanga n'abantu ba gavumenti, obasanga ne ba ambassador, obasanga ne nga bakukuta batambula ne ku party babeerako. Tosobola kubeera na mulabe wo ng'ate oga nti ogenda mujja nga temukulembera ekyo. It is impossible. Ba chapter leaders mu America, Canada, Bungereza mukyali yadde yaddeko ngo mu byomweru, mu Europe mutereezeemu, mu Europe mutereezeemu. Omukulembeze yenna awuliriza, omukulembeze yenna amanya purpose, ekigendererwa kye tuliko, abamu mwava ku kigendererwa ekya struggle. Lwaki mudayininga n'abalabe? Tosobola kulwana na mulabe gw'ogenda kujjako n'omubeera ku kumenya emu n'osobola okugamba nti mugenda ku kisobola. It is impossible. Awo tovuddewo, njagadde kuyita obuyitizi kubanga I'm so disappointed. Bino ngenda baga bijja banyiza naye ebituufu. Tugenze ku nsonga endala. Bwe nabagamba nze sigenda genda mu kalulu mu mwezi ogw'omusanvu, mu mwezi ogw'omukaaga, ogw'omusanvu, ogw'omunaana, omwaka oguwedde, be tukola emirimu gye gimu bannumba ne banvuma ne mbagamba bantu bamanyi gye twajja struggle eno. Awo n'obulamu bwaffe bwafa. Nze obulamu bwange bwafa, sikyalina life lwa struggle eno, kubanga byenkolamu temusobola bikola era temuli bikola, ne byenkola essaawa zino tosobola bikola kubanga toli bikola. Wabula nali mbasiigira ekifaananyi nga mbagamba tetubesinga ku ba politicians. Bwe tuba tuli mu revolution tetusobola kubesinga ku ba politicians. Ba politician basobola okudisappointinga anytime. Lwaki? President recently yagamba nti yes, tugenda mu protest vote, era tubadde kitutunda bulungi nnyo, naye weewuunya ba MP batono nnyo abagola ekigambo protest vote. By incumbent, nobody talks about protest vote. By incumbent MPs, they don't teach or they don't preach protest vote. Wabula abeegwanyiza ebifo ebyo bwe basomesa protest vote. Lwaki? What happened to the incumbents? What happened to the incumbents? Where are they? Some of them batuse n'omuvuma, naye nga obabuuza omuvumira kitasobola kuwa nsonga. Ekyo nga tukivuddeko, kangere ku nsonga endala. Ensonga lwaki nabagamba nti nze akalulu saagala kafo kasingako nnyo, tugende mu revolution, lw'ensonga revolution erimu emitendera mingi, mulimu action, mulimu ebintu bingi nnyo, mulimu ne surgical operation. Nga nze naleetadde enteekateeka zange nnyo nga weziri, bantu baziziri visible, abantu baziraba. Banga nti ate oyo alina struggle, ate bajja tugamba tuli batujju. Nkubuuziza, Fronasa mwali mugimanyi? Fronasa ye NRM. It was a terrorist organization yabatuusa mu ntebe. Olwaleero gwe tosobola kikola. Kati katugendeko, olwaleero tusomesa protest vote. Ba incumbent MP tewali asomesa protest vote. Lwaki? President yagamba ba foot soldiers bonna, buli alina empapula, kabiri wa boda boda, agende ku ground akole ground work, ajja ajjeyo empapula, ajje yesimbewo. Omanye ekiri, omanye ekiri ku ground? By incumbent mu structure za leadership balwana abaana ba foot soldier bonna bonna, babalwana obutafuna mpapula zekwesimbawo okuva ku bwa kansala, ku bwa chairman w'esifiri, ku ba parliament, by incumbent. Kino nkibagamba nti president yakutuga buli foot soldier yenna yasoma ng'olina empapula ezikusoboza okwesimba mu kifo kyonna, genda okole ground work, ojja okima empapula weesimbewo. Naye omanye ekiri mu kulwanyisa abaana abali mu people power, abali mu NUP, abalwanyisa be ba incumbent abali mu structure za NUP. Lwaki babalwanyisa? Oli naakubira omwana esimu namugamba, "Gwe, bino bintu si bye foot soldier, bino bintu bye bakulembeze. Tosobola kwesimba ku muntu ono abaddewo ebbanga livaamu, togenda kufuna kaadi, fe tusalawo." N'omugamba, "Oyogera ngaani? Oyogera ngaani?" Kati ndi wano okutegeeza kyali wange erina foot soldier gy'oli ng'olina senior 4, olina senior 6, olina diploma, olina degree, genda okole ground work, genda ogyeyo empapula before nga tebannaggala, ogenda ozijjeyo, onkubira essimu oŋŋambe ono yantiisizza tiisizza. Nkiddamu, foot soldier yenna ayagala okwesimba, ogenda ogyeyo empapula. Oli akkubira, genda, ogenda kwesimbawo, akutiisatiisa, ojjo essimu yange eri public, ogimanyi bulungi nnyo, onkubire nga omulikodinze, ompe voice note ne evidence nti yakubidde essimu. Kabeere chairman wero si wano nga wa NUP, kabeere wero situ, kabeere kansala, kabeere MP, omuntu yekka ali reserved atasobola kikola ye president. Abasigadde bonna, they are answerable. Akubira essimu yenna ng'akutiisatiisa, mpa evidence nti yakutiisiza tiisiza mbu tojja kusobola, vaamu. Nawano njagala bagamba structure za kunga zonna we ziri, mind about okukunga. Don't get involved in screening or in vetting. Nkiddamu, structure za kunga zonna we ziri mu Uganda, chairman Nyanzi ne ttiimu ye yakunga wonna we muli mu Uganda, temugetinga involved mu screening, mu vetting ebintu ebimu. Abantu abaagala okwesimbawo, focus ku kunga, muleke mumukiveemu. Nawe omukulembeze yenna atiisatiisa omwana mbu tosobola, sima ebiki, njagala omwana mpe evidence nti wamukubidde essimu nti ngaomuga talina maanyi, tagenda kwesimbawo. Omwana mumpe obujulizi, ngenda kukwabiza abantu wano. Lwaki mbagamba ekintu kino? Mwaspendinga billions of money mwabali wane essaawa zino. Abamu mwalwala pressure, mwalwala alusa, abamu mwafa mu struggle. Nga tulowooza tulwanirira abantu abagenda okuggyako Museveni otulwanirira. Wabula bye baawangayo information ewaayo Ssernyandwe ate lemesa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bennyini bennyini abo. Kiki ekivuddeyo ku last ebbanga linwanidde emyaka 6 nwanisa akabinja ako, kiki ekivuddeyo? Abanvumanga nga njogera ku bantu abo musobola kuŋŋamba ki? Nolwebyo ebyogerako era mugamba nti mbuya atandise entalo, sitandise entalo kubanga kye njogerako mba nfunye information. Ggwe omanyi abantu abafiirwa ssente zaabwe? Omanyi abantu abainvestinga ssente mu struggle? Where are they? Kubanga they were disappointed like me. Ku bantu abakyukakyuka, ku bantu abasobola kwogera amazima essaawa zino. Kankuweeko ekirala nkusiigira ekifaananyi. Saasobola kujja ku lunaku lwa kusatu. Lwaki? Omanyiza omutwe gwabwe gujjiramu ebintu ebingi, neewala okujja ku social media kubanga nsobola okwogera ekigambo kyesobola kulivansinga n'ekyejjusa. Lwaki? Omuntu yenna bw'oba tosobola kukozesa common sense ne humanity, where is your love? Omuntu yenna bw'oba tosobola kukozesa humanity, bw'oba tosobola kukozesa sense zo ku lwa struggle, omukwano gwo guli ludda wa? It is struggle. Right? Yes, it's our constitutional right okwesimba buli kifo kyonna nga bwe kiragira. Naye kozesa sense of humanity ne love. Omanye, yes, nina constitutional right okwesimba ewantu wonna nga bweragira ne president bwe yatulagidde. But where am I going to stand? Or where am I going to contest? Who is there? Muli mukutulabisa, mulabisa kibiina. Mucreatinga diversion, mucreatinga divide and mu kibiina. Right now ndaba divisions eziriyo zitandise. Tetunagenda mu kalonda, waliwo divisions zeziriwa. Nabagambye sente nyingi zebatadde mu struggle, blog otandika okupostinga abantu abatalina magezi. No promoting abantu manyi nti bantu si bankyukakyuka. Nabagambye kigenda kujja mutandise okukiraba. Ono agamba nti nze ku ono wendi, ono sivaawo, ono wendi. Njala sooka kubuuza. Where is your sense of humanity? Olina right okwesimba ewantu wonna, olina right. Njagala okozesa sense of humanity ne love yo. Gwe bw'oba oyagala nkyukakyuka, osobola ogenda okuggyayo foomu ne weesimba ku kifo kya Joel Ssenyonyi. Nkubuuza, bw'oba olina sense of humanity, osobola okugenda n'oggyayo foomu ne weesimba ku Joel Ssenyonyi. Olina right. Sikugaana, you have all rights okuggyayo foomu ne weesimbako. Naye kozesa sense of humanity ne love. Naye nkwezenge butaagaliza mukolera state, mukolera Museveni. Osobola okuggyayo foomu nti ogenda kwesimba ku Joel Ssenyonyi? That is my question. Question number 2. Osobola okuggyayo foomu ne weesimba ku Shamim Malende? Where is your love? Whatever happens to her, I don't want to know. Osobola okufuna love ejjayo foomu weesimbe ku Shamim Malende okujja okokolera state? Gwajjayo foomu, ki ky'okoze during your term gw'ogenda kukwesimba ku Malende? Where is your love and where is your sense of humanity? Olina right, but kozesa humanity yo ne love. Weebuulire gwe ngenda okwesimbako yaani, kikyakoze byonna byamusobako, Allah amusaasire. Naye nkubuuza, sooka okozesa engala by'obuuze, naye ngenda kwesimba ku Malende, ntegeera bulungi nnyo, wadde nina right eyeesimbawo, ntegeera bulungi nnyo image ki gy'oba osindika. Automatically you are creating a division amongst the leaders in the party. You are creating divisions. Ku social media kuliko nze ndi wono, nze ndi woli. At this particular moment tuba tugenda kujjako Museveni, bamukolera Museveni. Tuba tujjako Museveni. The moment okola ekintu, omanyi sooka okola ekintu, before nga tonnakola kintu, sooka omeasuringe, opimemu, olabe ekintu kyengenda okukola, what are the outcomes or the repercussions ku kyengenda okukola. Yes, nina right yesimba okujja forms, olina right, yes, naye ogenda kwesimba ku Malende. Does it make sense at this particular moment? Does it make sense? Saagala kumanya byatuuka ku Shamimu Malende. I'm very sorry about that. Naye nkubuuza, gwajjayo fomu okwesimba ku Malende, okozeko wadde quarter oba half Malende gye yaservinga ku kibiina? Eyo point ngimaze. Ojjeyo fomu ogenda kwesimba ku Zaake, oba otegera lunaku ki? Mityana oba oyagala muwa Museveni oba oyagala mu design, sooka omale okumeasuringamu, sooka omale okupimamu. Ojjayo fomu okwesimba ku Zaake, Mityana oyagala muddiza Museveni. Yes, Zaake si malayika, tukimanyi si malayika, naye ojjayo fomu okwesimba ku Zaake, otegera lunaku ki? Ojjayo fomu ogenda kwesimba, oli wa NUP, ojjayo fomu ogenda kwesimba ku Nkunyingi Muwada, ojjayo fomu ogenda kwesimba ku Lutamaguzi Ssemakula, oba otegera lunaku ki? There are so many position gy'osobola ogenda. There are so many position gy'osobola ogenda n'opangisa omuzigo n'oddamu newewandiisa n'ogenda neweesimba mu kitu. Nabagamba, we shouldn't waste materials mu one region. Constitution ekuwa right ogenda okwesimba mu region ya Uganda yonna. Muli abantu bana mwesimbye ku Malende, muli abantu 5 mwesimbye ku Joel Ssenyonyi, muli abantu 3 mwesimbye ku Zaake, muli abantu otegera lunaku, mwenna muli material ne mwesibye ku muntu omu as if mulina gwemukolera. Naye nga nawe okimanyi nti in the normal sense tosobola kuwangula Zaake, tosobola kuwangula Joel Ssenyonyi, tosobola kuwangula Malende, tosobola kuwangula Lutamaguzi Ssemakula ku nsonga za kaadi. Naye kati godidde yandibadde agenda mu kifo ekiri n'outilizinga chance zo n'amaanyi n'ogateekawo. Time bw'eyita ku bifo bino, ogenda kukola otya? Ogenda kukola otya? Tulina ebifo ebiri already vacant, abantu batulyamu olukwe. Just genda opangiseyo omuzigo, ogende okyuse gy'olondera, odde mu kifo ekyo, odde mu kifo. Enkwezenge nyingi, bannange, tukule. Mucreatinze division mu kibiina. Buno obubaka njala bugende ba foot soldier bagufudde omugano, ogamba nti nze I support gundi, bintu byekisiru. That is total nonsense. Mugende munoonye emirimu mukole. Tubadde mu struggle nga tugivuga almost 4.5 years nga musirise. You can't post, you can't make any video. Right now muvuddeyo mbuze supporting, that is total nonsense and it must stop. Wante twajja kusiika binyeebwa. Singa tetwa encouraging abaana kusigala mu struggle boogera ku bintu bya struggle. Mubadde mugenda kujja wa guts ezogera ku bintu bino. Lwaki bwe tutuuka mu ntabo y'ebyokulonda nga mutandika okuva mulaga muli b'amaanyi naye nga gye tuvuze struggle gijjo gitusobola mbadde temusobola kwogera kigambo kyonna. Mbabuuza mubadde ludda wa? Okuva lwe twava mu kulonda ne musirika. Nga terasobola kumanya we muli. Tutuuse tuvuze struggle okuva lwe baatubba akalulu tuzze tugivuga tulemeddeko mpaka olwaleero. Mutandise okula kubanga baguddewo, it's now it open lobby, open kale mutandise nze ngenda nono nze ngenda naye nga emyaka 5 badde silent nga tolina kyokola, nga tosobola dde okukola post, wadde ogamba free gundi, wadde okukola live nti gamba gundi, wadde okukola ekintu gundi nga muli silent. Why is it right now nti kati muvuddeyo? Kye nali mbagamba luli abanvuma nti nze nali saagala ideology ya byabufuzi ya politics ya kulonda, kubanga okulonda kuleeta enkwezenge nnyingi. Amalindizi mangi. Museveni is ready to spend, Salim Saleh is ready to spend his money ku nkwezenge. Ne mwagala okitegera mwavuma, nali neewala bino nze. Nze nali neewala bino kubanga amanyi. Lwaki mbamanyi? Nze gwolaba nalidde nali wano nali mu ddiro lwange wano nga ssente zaafudde ku ddwaliro ensambira za pulezidenti ng'akaaba. Of course nange nakaabamu. Njagala otera ekifaananyi ky'omuntu yenna eyali mu struggle omulala ng'akaaba. Okuggyako ba foot soldiers abaaliwo bali bamanyi ssente za. Njagala oleete video yonna nga abasajja bonna ba MP bonna abaakaaba ku lwa ssente za. Where are they? Nobody. It was Robert Kyagulanyi Ssentamu and some few foot soldiers abaakaaba. Ne ku baana abalala bonna bajja bafa. Nze nakaaba nga president nakaabidde ensambya ku ddwaliro. Naye nga musajja wattu obulumi nga bungi. Njagala abasajja b'e Masaka tekwandibaddeko na muntu yenna agamba nti agenda kukola kibiina oba nti ava mu struggle oba akola kyo balina enteekateeka ku musaayi gw'abaana abaafiira mu struggle e Masaka n'abaana abattibwa. Mwandiba temusobola kukola kintu ekyo. Abaana bawo obutwa ne bafa. Mwandiba temusobola kukola kintu ekyo. Right now it's an open lobby. Buli omu ajjayo ffiga ye ngenda kwesimbawo, njagala gundi ze ngenda gindi ze ngenda kufiira ku ono, genda ofiire ku nnyoko. Tuli mu nsonga za kunnaggwanga si bifo. Si bifo. Njagala oleete post mujje n'akateeka ku Facebook ono nga nnaga nti mpagira gundi. Mulina bwe mmanyi nti alumbuye omuntu obwo mwogerako atabuka. Bw'oyogera ku Ssenyonyi ntabuka, bw'oyogera ku Lutamaguzi ntabuka, bw'oyogera ku Zaake ntabuka, ku nkumi nnyingi muwadde ntabuka, ne pulezidenti bantu nga 5. Mpulira bulungi. Naye wali olabyeko posta y'omuntu gye ntaddeko ono nga nti I support gundi. Wali olabyeko nga na post ekipande ky'omuntu kye ntaddeko nti I support gundi. N'ab'enganda bali mu struggle. Ne mbagamba naye nze principle zange nakowa bannabyabufuzi. Namikwano gye nakowa bannabyabufuzi, na losing appetite, na losing appetite bannabyabufuzi nabakowa. Kyovula nze nali ndeese surgical operation. Gw'oyagala kuŋŋamba kuba MP 56 tekuliko MP asobola kufandinga kye tuyita surgical operation Ne bwe zibeera target 3. Kuba chairman LC3 be tulina tekuliko wadde muntu asobola okufundinga operation za surgical operation nga teziri known. Kuba councillors ne kuba individual tekuliko muntu asobola kusupportinga struggle revolution mu ngeri eyo tebaliko. Nyongera obajjukiza Museveni okutuuka waali yalina abantu mu gavumenti ba MP ba minister abamuwanga information bamufundinganga ne ssente okukola operation za Flonasa. Nemwe mulimu gavumenti mufuna omusaala, you can't even fund a surgical operation. Abaana bebeera ku social media ne bavuma Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tekuli muntu asobola kufundinga bolu yaveemu erinnyo okubeera ng'example. Ne bavuma president, ne wabeerawo MP yenna asobola okujja n'akola podcast ng'ene yange n'akondeming ebikolwa by'abaana bavuma Kyagulanyi, buli omu n'asirika. Era ffe tujja ne twogera. Are we leaders? We are not. Are we paid? No. But people who are paid, they can't even come out to protect the party, to protect the president in any way. Why? Abo abaana bavuma Kyagulanyi. Kansooka nkubuuza, lwaki abaana bavaayo okwogera amazima nga boogera ensonga z'eggwanga Museveni abakwata? Mbuuza gwe omukulembeze mu National Platform, lwaki abaana bava ne boogera ensonga ku social media kuno nga tebavumye tebawemudde Museveni abanoonya n'abakwata? Lwaki abavuma Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe tosobola kuteekamu wadde omutwalo gumu emitwalo ebiri mukube muggyemu amannyo, oyo taddamu kusobola kuddamu kuvuma Kyagulanyi? Mumanyi gye basula, mumanyi gye baliira, mumanyi gye babeera, nabo kimu kimanyi. Ne social media platform wadde okusindika ba hackers okuhackinga page zaabwe, wadde okusindika abaana ku TikTok page zaabwe ziwabe, you can't even afford that. Nga mutunyumiza mwagala kujjako Museveni mwembwa mmwe. Nkubuuza lwaki Museveni buli mwana ayogera ensonga nga tavumye tawumulidde wabula expose Museveni bamutrackinga bamukwata, kubanga they talk about the matters which pains Museveni more. But when it comes to protect the president nga bamu abusinga bamuvuma, nobody cares. Tewali asobola okuva okukola live nga protecting a president apart from we. Tetusasula tukiko. In fact abaana bakola podcast ku social media bonna we bali ne babalinako abantu basatu abamulaba is more important than any MP, is more important than the any MP or councillor wa chairman C5 ngali ku kadi ya NUP. Okulaga abantu bantu twagala revolution, abasajja babigirwa singa tebalinawo tebasobola kuyimirira wantu bonna mu revolution. Abo Mpuuga ng'akyasobola okuyimirira wantu, Abedi Bwanika ng'akyasobola, Mbwatekamwa ng'akyasobola okuyimirira wantu. Lwaki olusuku tetulusaawasaala olw'olusuku lwalina oba netutta ebisolo byonna nti eyo yabadde signal. When you want to warn someone, send a signal. Nti we are watching you and we are coming. Lwaki signal emala? At least send a signal. Oyo Mpuuga singa takyasobola kuyimirira mulumbe wantu wonna. Abedi Bwanika, Joyce Bagabe Mmanga, simanyi Juliet Kaka, singa tebakyasobola kuyimirira, just a mere signal, alina embizi zonna. Just a signal. Aba takyasobola kuyimirira wantu wonna kwogera nga tuli mu revolution entuufu, naye abantu be tuli nabo tebasobola kukola bintu ebyo. President agenda kukola bintu bino, tajja kuvayo, tajja kubyogera kubanga is a diplomatic, it is a diplomatic matter, asobola bikola. But we and you can understand mu mulina okukola ebintu ebyo. Goloza njala Museveni yali akutte foot soldier kyabwana. Museveni himself yali akutte, Museveni himself yali akutte foot soldier ki. Museveni himself yali agenze n'akwata omuntu n'amutta. Takikola wabula alina abamukolera to protect Museveni. Hope you understand and you copy that. They do it to protect Museveni. Why can't you do exactly to protect the president, to protect the party? Temusobola kikola. Wano nze ndi kuono nyoko nyoko yo mbaddamu nkibagambye. Buli agamba nti ngenda kwesimba mu kifo gundi ng'obadde silent for the 4 years back. Gendo bigambe nyoko ffe tukoye ebintu by'ekisiru. Tiimu ya Kunga yonna ekulemberwa Nyanzi okuli ne Ssemugoma. Bono bakanjala bo basindikira. Tiimu ya chairman Nyanzi ne ya Ssemugoma ya Kunga. Ne bali gestra mwenna. Njagala basaba n'obuwombeefu muleke kweyingiza mu bintu bya kulonda na kuscreeninga na bintu bya kunoonya baana bagenda kwesimbawo mu biveemu. Mufokasiga ku position zammwe ze mugenda okwesimbamu. Muleke akakiiko k'ebyokulonda, muleke abaana bali willing system oba system ebajjire, muleke okugetinga involved mu kintu kyonna. Tukooye. Tetuli wano kusiika binyeebwa. Omwana yenna gy'oli singa wabeera okukangakanga mbu tojjayo foomu, togenda kuwa foomu, tewali agaba kaadi. Teri munupu agaba kaadi. Kaadi zigibwa performance yo ku ground, support yo, ne integrity yo, n'amaanyi go, n'ogenda ne bakubuuza ebibuuzo bye ne bakuwa kaadi. Kaadi za national platform tezitundibwa era tezigulibwa. Abalina obuyinza okusengejja ke kakiiko akalondebwa aka National Platform Electoral Commission. So si ba individuals, simanyi ndi mukunga, simanyi nze registrar, simanyi nze total nonsense. No. Omuntu yenna bw'ajja n'agamba ekigambo ng'ali mu kalibeeyo, inform me essimu yange eri public, ngenda kubabya kati ngenda kulwana nammwe. Single handedly, olaba batya nze sirina gwe ntya. Kabere MOP ng'akutiisa, kabere chairman C5, kabere ani ng'akutiisa tisa musime futu soja gendo jempapula wewandiise kaadi ekuleme bulemi bagiwa omulala ne totiisibwa tiisa togenda kujjayo mpapula no gendo ozijjeyo. Gendo ozijjeyo. So mukulu Ssemugama wonna wooli, chairman Nyanzi, please mutuyambeko okunga abantu bagende bajjeyo empapula bewandiise akasengejja kabajjemu. Tewali ayina monopoly ani agenda okwesimbawo ani tagenda kwesimbawo, ani asobola ani atasobola. Buyigirize busobozi n'amaanyi ga muntu. Omuntu yenna gwe bakubira essimu agamba gwe tojja kusobola, nkubira essimu wano mpa obujulizi nga buli recorded. Kebere message ku namba yagikuwadde ng'akutiisatiisa ng'oli foot soldier, buli muntu yenna ng'oyagala kwesimbawo byangu ŋŋambe nti ono yaŋŋambye bw'ati. Nja kujja no mbyogere kuba nze sitya. Kubanga nze sitya. Olya bulungi nnyo, nze sirina gwe ntya. Omuntu gwe ntya musira gwali ogwo bamuyita president yekka, abasigadde sirina gwe ntya. Ene mess nja kukwabya oba nja kukwogera. Kyovula nti tandisa buli mbaga nti nze Robert Kyagulanyi Ssentamu simubanja, sirina kye mubanja. Kubanga buli kimu akikoze talina ky'atakoze okutegeeza Bannayuganda okuzuukuka. Remind you, president abadde alwana n'abantu abebasibwa emyaka 40. President abadde alwana ne Bannayuganda abatali informed, abatalina information, nga they are ignorant about their country. They are ignorant about their rights. President abadde alwana n'abantu nga they just care about 200,000 okuwayo obuyinza, nga they don't care, they don't value their votes. President abadde alwana ne bannabyabufuzi abakodde Museveni emyaka 40 nga tebaagala nsi bategeere. Gw'agamaanyi ogamanyi. Agamaanyi ogamanyi. Omusajja amaanyi n'ensimbi n'obudde byakozesezza ekintu ekyo bimanyi bulungi nnyo. Buno obubaka njala bugendeyo omusajja gwe bayita Saazi ow'eggomba. Saazi, buno obubaka njala bukusindikira, bampita Lumbuye. Ebigambo by'ogenda osamwasama nabyo ng'oyogera ku president mbirina wano. Weerabidde nti president yakuwa kaadi n'akusupportinga okubeera waali. Bw'obeera ne bayaaye banno ogezaako omuteeka wansi. Mukulu Saazi, Saazi, Saazi ow'eggomba. Nina obujulizi bwenja okuzannya leyita. Saazi, weegendereze ebigo by'oyogera. Ogezaako okuteeka pulezidenti wansi ng'olinga ati gwamanyi engeri gy'ayinza okumanagingamu famire ye oba okumanagingamu olulyo lwe. Kyagulanyi si Ssentamu yekka gwe yazaala. Ssentamu yazaala abaana bangi. Bw'abanga Kyagulanyi asukkuluma mu baana bonna Katonda gwe yavuwandako eddusu. Wansoose ne weebuuza lwaki olumbe lwa Ssentamu terwayabwa nga tonnayogera mafuukule. Saazi, kenaazannya amaloboozi ago, just nkuwadde warning ngalina. Tomanyi Kyagulanyi, tomumanyi nga nako tomutegeera, tomumanyi nako. Muveeko, mwesonyiwe. Nkuddamu okutegeeza mu bintu byotambula nga ow'amasaga nga eggongolo esiba akabugo. Saazi, uva ku Kyagulanyi, tomumanyi. Sentamu omugenzi yazaala abaana bangi, teyazaala Kyagulanyi yekka. Bukyanga Katonda amujjula n'amugjawo, lwaki olumbe, lwaki toyogera ku lumbe? Lwaki terwabya? Omanyi lwaki terwabya olumbe lwa Sentamu? Wabula oli ku musajja omukkakkanya. Nja kuzannya voice note wano, ensi ejja kutya. Saazi, ojja nakula wonywa amazzi. Kuno okulabula, tomanyi Kyagulanyi wadde muva Gomba, naye tomumanyi. Olwa Lwakutaano ku Sande nyinza obutajja kuba nina obusungu, nenzija ku Lwokusatu. Era nyinza otandikira ku gwe Saazi n'abala bwe naba nfunye obujulizi bwa ba foot soldier nga bampadde amazima g'abantu abakubira amasimu balemesa. Saazi, nyinza otandikira ku gwe n'abalala. Tuli ku national matters, tetuli ku individual matters. No, mwe mwaddira struggle n'ensi mugitadde ku individual matters. Mwaddira struggle mwagiteeka ku kubeera nti level buli mwayagala kulya muki. Eyo ensi nnene, buli muntu alina ogifunamu omugabo. Mulwokuba muyina obwongo obubalooza nti bufuuka MP oba okikubye, abalala tokubafaako. Nedda, MP we servant, oli mukozi w'abantu. Nakino kibagamba, tebangayo munnabyabufuzi yenaddamu okukumanyiira. Comrade gyoli Munnayuganda, tebangayo munnabyabufuzi yenaddamu okukumanyiira, kuba amateeka gali kkiriya. Mwe baboosi b'abasajja abo. Lwaki muli baboosi? Lwaki bwe butuuka kampeni kati nga bwe tulesana bakubisa poster basawo? Lwaki akusaba akalulu bw'aba asobola yeteekeyo? Nkubuuza gwe boyi wange, muganda wange, senga wange, kojja wange, enajjo bafutu, tebaako politician yenna akumanyiira kubanga gwe bosi we. Etteeka liwandiike. Lwaki oli bosi we? Essaawa zino tugenda mu kalulu, bakubisiza poster, bakubyezaako bayita ku mawuledi, bayisiza kubakuba ku mbaga kuki. Bazikubye kubanga baagala mubagoberere, mubawe obululu, mubalonde. Ensonga balonda mmwe baboosi baabwe. Tebaye embodooli, embuzi, embaata yani tekumanyiira. No, you are the boss, you deserve all rights. Tebaye munda byabufuzi yenaddamu okukumanyiira, kubanga singa tembadde baboosi, bandibadde bakubisa poster, bandibadde bagenda mu parliament direct. If you are the one controlling you, bandibadde bagenda mu parliament nga tebabalonda. Ne Museveni kenitaddamu bamanyiira, kubanga ne Museveni muli bakozi be, muli baboosi ba Museveni. Lwaki muli baboosi ba Museveni? Lwaki ayesimbawo yandibadde aga kati nze nfuga, teri agenda kunnonda, sagala mumbuuza ebibuuzo, nze president kubanga neeronda nze kano? Because olwokuba nti ajja n'abasaba obuyinza ne munda after 5 years, that means mwe bakamaabe. So kabire Museveni temuddamu banyumiza. Ebisajja bya NRM bikuba amagye agenziriza, mugamanyi bulungi, tebiddamu bamanyiira. Oli azze ne ssente Akumanyiira musimanye kwata sente simene basimidde nayikondo. That is not your responsibility okusimira abantu nayikondo. Government egenda kukola ki? Mu byonna byabufuzi mwe musinza okusoma Museveni mu buyinza. Lwaki mukola obuvunaanyizibwa obutali bwammwe? Ebintu gavumenti byandibadde ekola mubikola mu byalo ng'olwo mukonya Museveni. Lwaki musima enzizi? Obuvunaanyizibwa okusima enzizi bwa city council, bwa district, bwa gavumenti. Lwaki osima enzigi? Oweerera abaana, yes, it's your will, but it's not mandated that you have to pay school fees for those people. Gavumenti ekola mulimu ki? Ogenza ozimba essomero, lizimbangaani? Gavumenti egenda kukola mulimu ki? Ebintu byemukola muyamba Museveni, kubanga mukonya abalonzi abandi bandi babuuza questions. Lwaki enguudo sinkole? Muli mu campaign, mugenze musabe gunduuza, muzirese, muli ku kyalo musenda amakubo. In this particular moment, gavumenti ne district gye basasula omusolo egenda kukola mulimu ki? Kitegeeza mukonya gavumenti ne district. Ebintu byemukola kati mu campaign muba mukolera Museveni, temukolera bantu. Oba agenda obasomesa agenda kuva wamu basajja mmwe ne bannayuganda. Toteekeddwa kugulira bantu bitabo. Buvunaanyizibwa bwa gavumenti, buvunaanyizibwa bwa bazadde. Otambula ogaba ssente ku kyalo gwani? Kimenya mateeka. Abantu bagenda kunyiiga ddi nga tebafunye service nga mubawa service? Are the person responsible to deliver service to those people? Because they elected you. They elected you to represent them in the parliament. What have you represented them? What have you presented in the parliament? Nothing. But bw'ofuna omusaala n'otandika, ha, kati nno wano wetaaga kusima oluzzi. Gavumenti egenda kukola muki? Ate kati wano waliwo ka health center temulidda, n'ogenda n'ogula eddagala oliteekamu. Atalina ddagala agenda kunyiiga ddi? Buno obubaka njala bugenderi bannayuganda mwenna. Amuyinza obulaba nga bugenda banyiiza, gano ge mazima. Buno obubaka njala buweereza bannayuganda mwenna. Abamuyinza obulaba nga bugenda obanyiiza, naye gano ge mazima. Geegaluwa. Buli munnabyabufuzi wajja n'akusaba akalulu oba omuwadde mulimu, era bw'omuwa omulimu, woofiisi gy'agenda mu ssente z'agenda okufuna ng'omusi ne z'agenda okukozesa, ssente zizo zamuwa musolo. Do you copy that? By'alina okukola mu woofiisi eyo ku lulwo abikola ku lulwo ng'asinziira ku ssente ze muwa omusolo. Ompulidde bulungi nnyo? Ompulidde bulungi nnyo? Tolina kwegayirira mukulembezeewo gwe walonda. No, oyina muforcinga akuwe ekyo kyalina okukuwa nga kiyise mu mateeka. Kyekiriwa? Enguudo gavumenti erina ozirima nozikola. Enguudo erina okuzimba, amalwaliro ku kifuba erina okuteeka amalagala mu ddwaliro, kifuba erina okuliisa abaana bammwe nammwe kennyini singa abawa engega etabasobozesa kulya wadde okwebeza, ku kifuba gavumenti erina okusomesa abaana bammwe, ku kifuba. It's a mandatory, it's their responsibility, not any leaders, not any elected leaders' responsibility. No, it's a responsibility for the government to lend services to you because you pay taxes. Naye nammwe mulina ensobi emu. Mwe mulowooza nti bw'owa omuntu akalulu ogenda mufuula nnimiro. Ensonga lwaki musindika abantu ne bagaana okubakolera, kubanga amanyi yabagula buguzi. Gulowooza lwaki abazungu batuwola ssente? Ezo sisitimu nabo bazirimuko ne bazivaamu ne bazitereeza. Basoloza emisolo mu bantu ne bakola service eziri eri abantu. Surplus oba ssente eziyiseemu ezivudde ku misolo gyo ze batusindikira mu Africa otuwola nga ziriko obukwakkulizo. Gw'oliwola ddi ensi endala? Oliwola ddi ensi endala? Nga nezenyini zenyini zosasula ez'omusolo bazibba, tosobola kujja ku demonstrating adde okwekalakaasa. Naye ogamba nti ndawuli Munnayuganda. Sooka omanye obuvunaanyizibwa Munnayuganda, obuvunaanyizibwa bwo kye ki? Oliwaddemu okukwata omuggo n'ogwa munnabyabufuzi mu ddiiro lyo mu maka go, ezo nkwezenge. So bino njala bibagawana ebbugumu lingi bane munaasonyiwa okutuyana kungi. Oli taddawo n'abaga nti Museveni simanyi azimbye enguudo, abadde agenda kukola ki? Museveni simanyi bannanga ataddewo security. What was his responsibility? Museveni azimbye eddwaliro. What was his responsibility? Njagala kubuuza lwaki bakola manifesto oba ebisuubizo nga bajja obasawulo. Ebisuubizo babikola kubanga bakimanyi ssente zammwe ze bagenda okukozesa okukola ebisuubizo. Bw'atabikola kitegeeza aba abanyaze. Nkiddamu, tebayo munnabyabufuzi akusindikirako binnyo kubanga ssente zammwe ze bazannyirako. Bakola manifesto, ebisuubizo nga bagenda bikolera ku ssente zammwe. Oliwaddembe omukuba amayinja omuterembwa bw'abatasobodde ku deliveringa services ezo. Naye no Museveni simanyi akoze azimbye oluguudo, buvunaanyizibwa bwe ki ng'ali mu ofiisi eyo? Bane Museveni agazimbye amalwaliro, agazimbye ku ssente za Kokundeka Estate, azimbye ku ssente za Janet. Museveni bannange ataddewo security, security ye ekuuma ye. Batayagala abatta era tabawa security. Beyateze bomu si bannansi, beyase si bannansi. Abali makomera si bannansi. Is that security? Security ekuuma ye nga ye. Yesobola kyalina particular ina SFC. UPDF bagitwala Somalia kufa, bagitwala South Sudan kufa, bagitwala Congo kufa. Those are indigenous. His own people, they are working under SFC to protect him. Gye kugamba amagye gage aowninga amagye. Omwana UPDF indigenous afuna 400,000, owa SFC afuna 2.5 million. Don't you see the difference between his personal security ne jonga ti security efe gye tuyigirina? Tetulina. So tebaddamu kusinikira mannyo babo. Musimanyi gundi akoze omubazaako ki? Akoze eki? Okimanyi nti singa bayisa oluguudo ne bagenda kukola oluguudo lw'e Kaso ne batakola nga ssente zaafunye mu budget ne batalukola, oli waddembe okugula omusango ku gavumenti? Obadde okimanyi? Okimanyi nti bayisa oluguudo ebbagi ne bagisoma nti ssente bazifulumiza KCC netakola mu nguudo mu Kampala, osobola okuwabira KCC Lord Mayor ne CC Director muno bawabira. Okimanyi nti buvunaanyizibwa bwo? Nabbanja Jero Katuba Wamala mwasasula ssente z'okukola oluguudo lw'e Nakawuka mpaka ku bikonde Empigi. Oluguudo ssente mwazirya nawe lwagaana okukolebwa. Kati abatuuze abatunuulidde mugenda gamba si ensi. Oluguudo lw'e lwafa. Enguudo eziri mu Wakiso oyo kyamwana olwo C5 Matiya Lwanga bwanika wandibadde oli luzira nga n'emikono misibe kubanga gwe omu ku babbi. Lukwago wandibadde oli luzira nga n'ebisumuluzo bisula dda mu kabuyonjo kubanga oli omu ku babbi. Matiya Kashayiza wandibadde oli mu kkomera nga n'ebisumuluzo bisule mu ttooyi nga tebasobola bijjayo. Noli oli musimanyi bakoze eki? Akoze eki? Kiki akoze akyo? Kuliko ssente nga kuliko Bank of Museveni, bali nga kuliko Bank of Uganda. Who are the Ugandans? It's we who pays taxes. Semutoka peka masulite enguudo zonna nfu, teri malwaliro, teri malagala. Amasannyalaze unit ya 5,000 gadduka nga aganywa. Omulwadde atudde ku gundi, omulwadde agobaga gonywa obutunda ng'anywa liita 5 5 ge masannyalaze. Era ne mutula bane banene owemeeto ba Amasannyalaze kati unit ya 5,000 naye amasannyalaze gadduka. Kale ye Uganda munnange, bwe mbanga muli 48,000,000 mukozesa amasannyalaze bababba. Strike, demonstrate, it's enough cause. National Water mugisasula ssente ne bapampingira sewage mu nyumba zammwe ne muwe sewage ne munywa sewage ne mugaana okudemonstratinga nga musasula ssente. It's enough cause to demonstrate. Ngera kubuuza nga bw'osasula tax osaba balance era weekalakaasa oba taxi wefiira mu kkubo nga tekutuusiza gy'ola, waki kondakita omusaba balance? Lwaki muyombera mu taxi? Ekizibu kye tulina nti we Ugandans, we are so comfortable where we are. Whenever we trace a problem, there are some who are comfortable with those problems. And later on, all of us will join in that comfortability zone. Kyekiriwa. Muli ku arcade, mubadde musasula 3 million. Omusajja n'abagamba kati mugenda sasula 4 million. Ne mwekalakaasamu 30 seconds. Nobeera group aga, tulina kyakola katasula 4 million. Eyo group nebalekawo. Nanyini ake naga kati nfunye side entuufu ba batayagala mugende. Later on munene mukize musasula 4 million. That is the Uganda we are living in. We don't have unity, we don't have solidarity. Mwenna unity ya 5,000. Amasannyalaze gadduka ng'ekizibu. Nobody can demonstrate. Ne mugamba nti ku kyalo gundi tuganya amasannyalaze mba temugakyusiza. Eyo weakness bannayuganda gye mulina nti mwekkiriranya nnyo n'ekintu ekyandibadde kibayamba okweggyako ekintu mukirekaawo. Emulago bassa omwana w'omuntu afudde, mukitegedde nti eddwaliro limusse intentionally ne mugaana okusalako eddwaliro eryo. Ennaku zino basala abakazi, oba oyidde oba toyidde, bakusala kifuba nga ojjawa audacity esala omukazi nga badde asobola okusindika omwana. Mwena ne muteekalakaasa. Abaana bafa 5 ku 10 buli lunaku, temusobola kwekalakaasa. Wabula buli alina ate munnange kati nze ate munnange ate kati munne bwe tuneekalakaasa tunagenda ludo wannyoko kubanga muli basiru. Kati waliwo kasitole ke nalabye. Bulijjo mbagamba Baganda mannya bangi nga beetuma amannya Maganda. Mwakalabye akamamanirende babadde Mukono ya manirenda ababadde Mukono bawola guy 18 million. Guy n'abawa endagaano y'ekibanja kye na buli kimu. Kyatuuse okubanja guy bane yebaddeko emizimu n'ayita manirenda mwamutwale simanyi amusasule, yamufumisefumise ebiso n'amutta. Bagenze okusoma amanya ga manirenda nga waaka bano gwe bayisa badde mukwano gwa manirende gwe bakola naye ng'amanya oba yeeyita linda kumala okulaba nga mukazi Munyarwanda piwa naye amanya alina ga Kiganda. Linda kuba nomala okubalaba story eno. Story nadde nagitadde wano. Wuuno ono ye manirenda gwe bafumisefumise oyo waakabano yomu ku bamanirenda. Kati bagenze okuleeta mukwano gwe badde bakola naye acomplaininga amannya ge bagambye bati according to reports, the suspect identified as Elvis Katabaz is accused of stabbing Hamida Mutes Nalule. Ono Nalule oyo, Nalule oyo, oyo Nalule oyo, oyo Mutesi Nalule. Nalule manya lya gakiga naye yeyita Nalule. Ono gwe basse oyo yeyita Nalule wuuyo oyo wakabano naye bawula ssente. Hamida Mutesi Nalule, bano bangi. Kankusomere story. Nti according to reports, the suspect identified as Elvis Katabaz is accused of stabbing Hamida Mutesi Nalule to death in Nakisunga after the two had earlier traveled together in Mutesi's white Toyota Fielder to meet the local chairman and attempt to resolve disagreement over the loan. However, the meet didn't take place as the chairman was unavailable. On their way back, it is alleged that Katabazi turned violent and fatally stabbed Mutesi in the throat with the knife he had hidden in his bag. Sources say that Mutesi had loaned Katabazi 18 millions using his piece of land in Namuyenje as a collateral for a formal loan agreement. Bagenze okuleeta mukwano gwe amannya boogera mukazi muganda, yagenze okwogera nga n'Oluganda talutereza wakabano ninga amannya alina ga Kiganda. By the way, nze yes, omugenzi omusajja yakoze ekintu kibi nnyo okutta omuntu, era nkivumirira. Ne be basse ssente bazijjawa? Tubadde tucomplaining ebbanga nti ba money lender across the world bonna Banyarwanda, nga nobody can come out to explain this. Nvumirira ekikolwa ky'okutta omuntu mu mumenyi w'amateeka kikyamu. Naye who are those people abalendalinga ssente nga bazire bo bagwanga limu? Who are they? They are using our local names. They camouflage to be Ugandans, but these are Rwandese having money at their disposal. Yes, nkivumirira okutta kibi, sikkiriziganya nakyo. Naye gwe basse amannya alina ga Kiganda nga si Muganda Munyarwanda. Eyavuddeyo nga yabadde nga gwe bakolagana naye amannya alina ga Kiganda nga n'Oluganda tasobola twogera ye Munyarwanda. These are the group of fools abalina ssente z'eggwanga be batadde mu mission ey'okukozesa ensimbi ez'ogenda nga bagula ettaka ly'Abaganda lino ddimalawo. Era ono bwe yabadde awaddeyo ssente, yadde awaddeyo ttaka lye. Where do they get the money? Bafuna wa ssente, bazijja luddawa? Ekikolwa ky'okutta kibi, nkivumirira. Naye who are those people owning money in Uganda without any record, any financial records, nga bonna baggwanga limu? And it is taking place in Uganda, Busoga, in Bugisu, in Mbale and other areas of the country. Same tribe, just they camouflage in our local names, but they have billions of money at their disposal. You just need to present either title, a land title, or any land agreement, or the national identification. They give you loan there and then. Awo nvuddewo. Buno obubaka njala buweereza mukulu Norbert Mao. Mukulu Norbert Mao, buno obubaka njala bukutuukeko. Ebyange mbyogerako ate ng'omusizi agula essiyaani. Ojja kunjagalayo oba ojja kunkyayirayo, kubanga nze sitya kunkyawa. Aa, wabula ngenda kugamba mazima. Norbert Mao, you were like a fool. Norbert Mao, you were like a fool. You were a state agent who disguised himself that he's in opposition, but you know it that you're working from 7. On several occasions, have came out to expose you in the meeting which you hold with Museveni, abusing, hate Baganda. Abaganda twakukola ki? Mao, Abaganda twakukola ki? During the DP preliminaries in the western side of the country, you and Mukasa Mbidde, you did whatever it takes to win those offices. But later after, you came out with the bogus statements condemning Baganda. Let me ask you one question. Of all people who voted you, were they coming from your country or from your tribe? Who voted you? How dare you ojja otya okutandika okuvuma Abaganda nti bankwe? Baani abaakulonze? Mao, mu meeting z'obaddemu ne Museveni, nzize wano nga ŋŋamba nti Mao avuma Abaganda, basibako amatu g'embuzi, tabaagala. Mao, toyagala Baganda. Ninaffe ekizibu kye tulina nti twesibye ku bantu abatatwagala. Mao obadde ne mu meeting ne Museveni ebbanga lyonna, gw'obadde otambuza tribal sentiments mu North wonna, ogamba they should not vote any Muganda into power. Abaganda twakukola ki Mao? Amaka gali mu Buganda, ki kye twakola? Muli omusajja byayogedde. The people who were the most abusive were from the central region. The people who were most unruly, they were from the central region. Why do you want to play that card all the time? It is not a card. I'm just reporting. Okay. We had a program. We had a program of anthems. The Ugandan anthem was sung, East African anthem, then the Ankole anthem. Out of the blue, we had the Buganda anthem. You know, so the rest. So, out of the blue, you had the Buganda anthem. Out of the blue, you had Buganda anthem. Mukifuna. Mboluyimba lw'eggwanga lwazanyiddwa. Oluyimba lwa East Africa lwazanyiddwa. N'oluyimba lw'obwakabaka bwa Bunyankole lwazanyiddwa. Mbu yeewuunyiza nnyo kye batasuubira ekitiibwa kya Buganda ne kiyimbibwa era kyamuggyeeko ki? Enviiri kankaddemu. Nja kubavvuunula oluzungu lwayogedde. Wulira bulungi nnyo. The people who were the most abusive were from the central region. The people who were most unruly, they were from the central region. Why do you want to play that card all the time? It is not a card. I'm just reporting. Okay. We had a program. We had a program of anthems. The Ugandan anthem was sung, East African anthem, then the Ankole anthem. Out of the blue, we had the Buganda anthem. You know, so the rest of the country started wondering what was going on. And then some of the extreme elements from Buganda here were saying this is their grandfather's party. In other words, if you are not a Muganda, you are an imposter. And as if DP is one of the clans of Buganda. DP is a national political party. So actually they were my campaign managers. So you want to say that you are swimming against the tide of Buganda sentiment? You would say provincialist sentiment, which is headquartered in Buganda. Omwami wabeera mu mambo keyo nga alina abasajja ba NRM batambuza propaganda nti Abaganda babi, Abaganda batemu, Abaganda tebalina muntu gwe baagala, ng'abyogera mu meeting zaabwe zabeera mu mambuka. Bw'abeera ne Museveni ebigambo byemu byakozesa kati publicly yabyogedde. Mao kansooke nkubuuza. DP or Democratic Party, 60% of the supporters of Deep Democratic Party Abaganda. Am I right? 60% supporters and leaders of Democratic Party Abaganda. Am I right? And am I clear? So, who voted you in that office? Who voted you in that office? Can you identify the people who voted you in that office? So, how dare you publicly come out and start abuse, hate Baganda? So, it annoyed you when Baganda people stood up to sing ekitiibwa kya Buganda or to sing ekitiibwa kya Buganda. Do you think we are fools whenever we are, as we Baganda, we sing our national anthem, ekitiibwa kya Buganda? I'm here to remind you that Uganda got independence before Uganda as a country. I'm here to inform you, the so educated fool Norbert Mao. The first part of the country, the first independent part of the country in Uganda, it was Buganda. We have our national emblem. We have our flag. We have our national anthem, Ekitiibwa kya Buganda. So you thought, because you were in the West, that Baganda, they can't sing their song or their national anthem. Go and eat your mother something, something in Mbwagwe. It's like these days you don't take your tablets, Mr. Mao. Please, if these days you don't take your ARVs, please consult your doctor, because now this is beyond your understanding, Mr. Mao. Gwe, watandika ddi okuteeka nti ekitiibwa kya Buganda tekirina kuyimbibwa wali Baganda bonna. Bani abakulonze? Bani abakulonze Mao? Bani abakulonze? Osobola okubulya abantu ki abakulonze? Gwe Baganda ebali bali kulima national anthem yebe. Ndi wano kujjukiza gwe simanyi constitutional minister, simanyi kasasiro, simanyi ani, simanyi njala kubuuza obadde okimanyi nti Buganda yasooka okwefuga before Uganda. It's Buganda who sacrificed the letter B and it remained Uganda for unification or for the unity of all parts of Uganda to become Uganda. It was Buganda. So I'm here to remind you, never fool yourself to go against Baganda or to hate Baganda. You sleep in Uganda. You resign in Uganda. You understand? You speak frequent Luganda here in Uganda. All the headquarters of the administration of the government, they are found in Uganda. Never ever in your entire life, using your head, hate Uganda and abuse Uganda. Never. Why don't you stay in why don't you stay in northern Uganda? If you hate Uganda. For us, we don't hate anyone. That's why you stay in Uganda. How many Baganda owns land in northern Uganda? Because we are not travelers. And that's not a problem. We are not travelers. For us, we are comfortable where we are. But you, from other parts of the country, you come and settle in Uganda. Freely, no one can chase you, including you. Stop your stupidity. If you lack ARVs, consult your doctor so that they can add more ARVs to your medical facility. Otherwise, you are losing credibility. You are fighting Baganda. Nonsense. Mukulu, njala kugamba ekigambo kimu. Mao, tewali akuvuma. Wabula obikola by'okola, bye by'ekisiru. Tosobola kubanga the following day wali ogenze n'osinkana Salim Saleh. You think the people who support the People Democratic Party, they can sit and keep quiet to your actions ng'osinkanye Salim Saleh. Mao ani akusinga okuvuma? Ani asinga Mao mu Uganda okuvuma? Mao ani akusinga okuvuma mu Uganda? Mao gw'osinga okuvuma n'okuwemula mu Uganda. Mbu simanyi mwakola program nga mutaddeko ennyimba ssatu. Imagine kuliko olwa Uganda, olwa East Africa n'ekitiibwa kya Nkole oba oluyimba lw'Obwakabaka bwa Nkole. Ekya Buganda nga bakirese technically, naye njala kugamba nti 60% of all of voters abali bagenze mu mbala bali Baganda. So you thought Baganda to keep quiet. Olinga n'ebijanjaalo bikonye Mao. Mao olinga ebijanjaalo bikonye. Ekyo nkigambye. Awo nvuddewo. Baani abaliwo mu COVID nga Museveni ajja ku TV n'atandika okwogera? Baani abaliwo mu COVID? Njala mutudzeyo akatambi abaliwo mu COVID. Wano wenjagala mumpitire Kulisi Magezi oba Kulisi Busiru. Baani abaliwo mu COVID? Mujjukira mu COVID Museveni bamuleetera abaana bu ADF bye yali ewambye. Ne babateeka ku live nga Museveni ayogera, abaana ne bayogera ebigambo bye bayogera. Abaana bo mubajjukira. Mujjukira mu COVID Abaana baleeta ku live nga Museveni ayogera mu baana ba ADF yali ebawambye baba training nga mubajjukira. Kati mukulu Kulisi babinali magezi Kulisi magezi omwogezi wa majega omwogezi wa Muhoozi. Ba foot soldiers bali mu custody nga tebalina na misango n'abalimu mwabatta. Mpulira bulungi nnyo Kulisi magezi omwogezi wa bomu oba omwogezi wa Muhoozi. Ba foot soldier mwabatta okuva 2019 2022 2022 nakati mukyabatta. Ba foot soldiers abatalina kye balina. Wabula wavudde n'ogamba nti mwana muwala mbu mwana muwala yatulikiddwako bomu nga tolina proof nti omwana yadde omusajja oyadde musajja oba mukazi, kuba ekifaananyi kinafulumiza oli teyabadde muwala yabadde musajja. N'ogamba nti she was in custody in 2023 oyo omuwala a suicide bomber released without a bail where the new political prisoners since 2012. Kulisi magezi omwogezi wa Muhoozi wagambye nti omuwala oyo yali mu custody mu 2023 suicide bomber nga muyinamu ototya suicide bomber n'omutaama afuluma nga babaana ba Idi Mutwe bakirewo Kivumbi ba Smart wa Bobby ba Nuwa Mutwe bali mu custody nga tebalina naye gwe n'ota suicide bomber mu 2023 n'omuta. Kulisi magezi, if that lady or that girl, she was in your custody in 2023, which court she was lined in? Court ki mumwamusimba mukagulire bamuwa bail okufuluma mu court eyo? Kulisi busiru. Ogambye omuwala ono mwali mumulina mu custody mu 2023 suicide bomber. Are we together? Court ki gye mwamutwalamu ne mumuwa bail? D era wa suicide bomber mwabonda mu 2023 mu custody yammwe. Kooti ki gye mwamutwalamu muwa bail era D era wa? Under which judge who preside over that court hearing for releasing her or to release that bomber? Yali mulamuzi ki eyata omuwala oyo eyaliwo mu musango ogwo n'aguwulira n'awaliriza bondi oba n'awa bail omuwala oyo? Kulisi magezi, amagezi gazze oba okyali musiru? Tugenze mu maaso. Was she released on court bail, police bond, or mere word that she was released as a suicide bomber as the investigations are still going on? Nkandikudde mu Luganda. Suicide bomber goga mwase mwamutaka kakalu ka kooti kakalu ka poliisi oba just bigambo bigambo olokosongo oyogeranga omuntu amize empafu n'enje ng'ogimiriddeko gwe gwoyita suicide bomber oba just bigambo bya samwa samwa byoyogera ngero okanudde amaaso ng'embaata ensibe ku ggaali nga bagitwala okulinnyirwa. Kulisi magezi, answer me. Tugenze mu maaso. Anyone suspicious about being a bomber is on security intelligence radar or surveillance 24/7 worldwide, local and international surveillance, including CIA, Mossad and etc. Omuntu yenna bw'akonfamingibwa nti wa bulabe mutujju abeera ku kukeberebwako n'okutambulirwako essaawa 24 ennaku 7 ng'ensi yonna emumanyi ewaka ebweru n'emirirwano nga n'ebitongole by'ensi yonna ebikesi omuli CIA, Mossad n'ebirala ne M6 mba mukaaga eya Bungereza ebemanyi. Mwe, whom did you inform about that girl whom you came out you said that she's a bomber, suicide bomber? Kulisi Busiru omwogezi wa Muhoozi, ebibuuzo bikubuuza mu Luzungu n'ebidda mu Luganda, osobola okunnyonnyola ensi? Tugende mpola. Mmere ya muwogo n'ataaka akola ki, n'ataaka abalya. Kati mbaleetedde obujulizi obwo. Bwe twali mu COVID, Nyando Yosoferi Tibahaburwa wattu yali ku TV nga yembagazza ng'akabwa akasibe ku ggaali, kagenda kawunyiriza buli kaseera, kamanye nti bwe kanaatuuka nga gye bakatutte si walungamu, kale nasobola okudda. Mumanyi obwengeri gye butundamu bwe buti. Kati ne Nywando yali ku TV ng'alimba ensi nti abaana abatujju ba ADF. Njala kubuuza Kulisi Magezi, waliwo naye njala kubuuza abaana bano balagawa, era n'omwana ono yalagawa. Omwana ono yalagawa. Ogambye yalina emyaka emeka ku olwo emwamukwata? Kati yabadde alina emyaka emeka? Kulisi Busiru, ogambye omwana oyo wamukwata yalina emyaka emeka? Mwagenze omutta nga alina emyaka emeka? Abaana bano balagawa. Mukama we yali addressing bano. Those are the soldiers. Soldiers. Kale obudde tulina butono, kanziruse akatambi kano mbalage Yoseri mu vidiyo eno yennyini. Ko olunaku Yoseri yaleeta abaana abo, njala mula Yoseri bw'ayogera. Okay. So now you can see those are the young children. They recruit. You can hear how they were recruiting these young children. I have not yet got the full story whether they were already fighting or what, or whether there was. But you wonder why. Like the other boy from Arua to Busia to, you know, the journey she was talking, because that one is a Ugandan. The other ones are Congolese, but also captured. And the girl you could hear, she was speaking Ruganda because of staying with these criminals. So the fact of the matter is that the UPDF, now that we have entered that Congo, there is no chance of this. So, Chris Magezi, Muhoozi spokesperson, and so-called, because there is a difference between I'm a spokesperson and Muhoozi spokesperson. Chris Magezi, you are not a UPDF spokesperson. You are Muhoozi spokesperson. Are we together? So here is my question. Can you provide any video or any visual evidence of the girl whom you mentioned in your statement? Kubanga, when you arrest the suspect, you lined him or her for interrogations and measurements. Mukimanyi bulungi nti bakwata omuntu mu nsi ezaakulaakulana, bakuyimiriza ku kisenge nga kuliko ebipimo, ne bakuba ekifaananyi wa ne bapima obuwanvu bwo, ne bagamba kyuka bw'oti, ne bakuba ekifaananyi nga waliwo obuwanvu babupimye wano, ne bagamba kyuka bw'oti, ne bakuba ekifaananyi ku mukono guno, n'okyuka ne bakuba ekifaananyi kino. Chris Magezi, osobola otuleetayo ekifaananyi ekyo ng'ovudde ku ekyo? Osobola otuleeta nakatambi konna nga ka interrogation akalaga ku muwala gwadde yogerako nti yatega bomu era mwamukwatako mu 2023? Osobola otuleetayo visual evidence? Bano abaana during COVID time, where are they? Where are they? Bwe mwagamba nti batujju era ADF gye badde ba training, where are they? Can you explain? At that time, ono omwana alina emyaka 14 mwali mwasebolinze, tuli mu 2025, aba alina emyaka emeka? Munyambeko awo, kuba essimu egikwatirako egenda kubanga ezikira buzikizi. Twali mu COVID 2021, ono omwana alina emyaka ena, alina emyaka 14, bw'ogattako 2025 aba alina emyaka emeka? Munyambeko, simu sobola gikwata, nabaga essimu yange yafeera ya studio. Wengikyusiza ndete kalito nja kubasobola kugizaako, ate obudde butugenzeko. Njagala muntu 2021 tugenda mu kalulu. Kwata 2025 ojjako 2021 ojja kufuna emyaka. Sooka ogende ku calculator, kwata 2025 yawulako 2021, myaka 19. Ono yagambye alina emyaka emeka? Ono ye ali ludda, bano bali ludda wa? Kati mukulu Chris Magezi, bwe mbanga musiriwaza bannayuganda, era njalako baza mwenna abakoze forensics ab'enjawulo, big up. Buli comrade yena yavudde n'akola forensics in different angle, in different style, in different interpretation, please, thank you very much. Nkye nali njagala te munnayuganda atandika okukola forensics, otandika okwetegerera nga teri akutegeerera. One, tugenze okitegeera nga abantu betwatulooza tebategeera, bannabyabufuzi tebategeera, they can't speak anymore. So who is going to come out to speak for us? It's you, it's me and others. So I'm very happy that now anyone can come out and analyze and give information. Thank you very much. Naye munnayuganda, era ebintu bino nga byakiyaye, kati kansoke mbabuulire for your information. Waliwo olutalo enaggulu awo ne ku Seemwayi. Poliisi edikoota egamba mutandise okutwokyesa. Enaggulu bagamba poliisi ebookesa. The fact is, mission ya wali olutalo enaggulu ne Embuya. Poliisi egamba tukooye okutwokyesa bisitole bambi ekifu, n'amagye gagamba nammwe mutwokyesa. Kyova olaba Chris busiru annyonnyola nnyo, annyonnyola nnyo. Tosobola kuba kintu nga kituufu n'okinnyonnyola bw'otyo. Teri kintu kituufu kye bannyonnyola nnyo. Teri ekintu ekikyamu ky'olina okunnyonnyolera ennyo n'okyogerera ennyo. Kantuza mutegedde. Kati mukulu Chris busiru olina okujja emirundi 7 ba mu 6 otandike okunnyonnyola, ekijja n'okuva ogenda kwogeramu bituufu. Nze nkubuulira. Chris ogenda kujja kwogera ebituufu, olimba. Chris Magezi, mulina okwidentifying abantu bemwasse. In fact, nina feeling, mumpuliriza bulungi nnyo, Kino kirowoozo kyange, nina feeling. Abafiiridde ku board eyo ba innocent civilians. Era bandibanga bima ku baana b'enkyukakyuka baawambibwa. Nga bayinza okuba babadde babajjeeyo ne bagamba tugenda bata naye musooke mututwala ebintu bino somewhere, oba mugende mukole ekintu gundi, then bwe mumala okukikola then mugende, nga tebamanyi kye badde bagenda kukola. Bano ne babaggyirawo mu action. That is my feeling. Yensonga lwaki Chris Magezi tasobola ku identifyinga yafidde ku pikipiki omusajja, tebasobola ku identifyinga okuga nti mukazi, tebasobola ba identifying. Nina feeling eyo eŋŋamba those innocent Ugandans bandibanga ba comrade baffe. Eyo endowooza yange, oli wa ddembe ogirowoozako mu ange eyo, oba ogireka w'ogiwuliridde. Omanyi nkugamba nnyo ebyange mbyogera bwogezi, naye sikkakatako kubiteeka mu bwongo obwo, kubirowooza nga bwe mbirowooza. Naawe oli wa ddembe okukozesa endowooza yo. Yensonga lwaki nkugamba nti nvunaanyizibwa ku byenjogera, wabula sivunaanyizibwa ku by'obitegeera na ngeri gy'obivuunulamu. Nze mbivunaanyizibwako ebbanga lyonna, kubanga tulina entegeera ya njawulo, tulina emitwe gya njawulo, tuzaalibwa mu mpya za njawulo. Nze entegeera yange bwetyo bwe ŋŋambye. Kati naawe gifumite, bw'oba tekkolera oli wa ddembe okulowooza mu ange endala, sikusiba ku ndowooza yange. Naye nze yenfiringa gyenfi, kubanga they can't identify the border man, they can't identify the so-called woman ng'ate physically alagika nga musajja. Watifu babawa ebintu babitwale nga bakimanyi nti bagenda battira mu kkubo bajjewaawo, eguno bumba baguwone. Gongamba otyo omanyi nannyini pikipiki, amannya mugamanyi, n'ennamba n'endagamuntu mugimanyi, ne muŋŋamba temusobola kukubira nannyini piki. Mubuuza at that particular moment ani yalina pikipiki eyo. Chris Magezi, do you copy that? Bwe muba mumanyi amannya g'omuntu nannyini pikipiki agali registered ku number plate, lwaki temubuuza owaaye boda boda yo ku ssaawa eziti ani yali agirina? Kati bali bali nagulu bali mu kwetakula bigere n'embuya bagere embwa, ate kati embwa laba ate gyetuvuza tetuze embwa etulabisa, embwa erabisa. Nkubuuza Chris Busiru, nkubuuza wagambye number plate mumanyi nyiniyo n'amannya agali registered mu Uganda Revenue Authority. Uganda Revenue Authority bw'obanga oli yateeka yali registeringa boda ye n'ennamba bagina, wabeerayo contact details, gyasula, ennamba y'essimu n'ennamba ye, kuliko ne TIN namba esasula omusolo. So it's very easy to find the owner of that border and ask him at that time who was riding that bike. Tonnakola due diligence kubuuza nannyini boda ani abadde agina otubuulira ani yafudde, temusobola mutubuulira. N'omukazi nga y'omuganda mutubuulira nti yafudde, mukazi si mukazi. Mwandibanga basse baana b'abantu indirect nga temwagala kutegeeza public nti mwatutidde abantu baffe ku bwereere. Ebintu byonna ebya Revenue Authority biriko nini namba, biriko ennamba y'essimu, amannya g'omuntu na buli kimu. Chris Magezi, bw'oba nga wafunye details z'omuntu nannyini boda, nannyini boda temulina ssimu ye, mubuuze waayi ani yabadde avuga boda mu kaseera ako gwe wagiwadde. Wano wenkuddizayo wali ndibandiba nga basse bakomoleri baffe nga tetumanyi. Naakulabako Katonda akyadde, munzikirize ngende mpummuze engalabi yange. Vidiyo gye nkoze eno olwaleero mbadde mukambwe mukko mpola. Yenna awulira nga onyiiziddwa mu bye njogedde, muganda wange tonsonyiwa. Nkiddamu. Byonna bye njogedde mu vidiyo ya leero ng'owulira bikunyiizizza. Ensonga lwaki onyiize, kubanga njogedde mazima, bwe mba soogedde mazima tekitukwetaagisa kunyiiga. Just feel free osigaleyo gy'oli. But bw'onoovaayo n'okiba kitegeeza kye njogedde kituufu. Okusinziira ku ndowooza yange, nze wano bansazeeko omugambo 75,000. Wali ompuliddeyo nga nzemu nenga omugamba nti gundi wayogedde bw'oti, kubanga I don't care, si bituufu. But when you feel offended about the statements which I've made today, and you feel that you're offended, that means whatever I've said, it's true. Byonna bye njogedde gwe binyiizizza kimanye nti obiri, bwe biba tebikunyizizza move on. Naye nga mbyogedde ate mbi owninga. Because it's my constitutional right to talk about the national matters. Anytime, anywhere. Mukama akuume buli omu gy'ali, mbaagaliza ebisima byereere, abasiraamu Allah bankuumire, buli afunye ekizibu naye Allah akuume, mwekuume, bannabyabufuzi mutereeze endowooza yammwe. Nze mbagambye nfundikira vidiyo ya Robert Kyagulanyi Ssentamu Ssebubanja. Bulemu yonna emulemesezza okuggyako Museveni bwe bangeze, sirisobola kukola vidiyo nga mubuleminga. Nja kubuleminga buli abadde yeeyita opposition mu Uganda mbwa mmwe, nja bakulimira mpaka kuwulira bubi. Sirikola vidiyo nti mbuleminga Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba Ssebubanja. Abamulemesezza mmwe kennyini abeeyita opposition. Ogugwa gukoze.